Abangi kye beewala bakijjukira mu bizibu. Empaawando ziriibwa kwa njala. Ateera sseruzzi alinda bakimi. Ki bwe muliba munneetaaze mulingogola. Kale nno nnyini kisosolima nga bw'ataseerwa nsonzi antuuseewo ate okubabuuzaako mbabuuzaako kimutya yonna gye muwangaalira mbalamusizzaako mwenna ah, bazzukulu ba Nnambi ah, era ne mbebaza gyonna gye mutuusaako engalo. Ah, ono mukwano gwange yannoonyezza nnyo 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 nga alina obuzibu omwana we avaamu amasira mu matu omwana akaaba bakaabirira buli kadde embeera nebatabukako ne babulwa ekyokukola eyanoonyezza bubi nnyo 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 teyanoonyezza lwa bulungi wabula yanoonyezza lwekyo naŋŋamba abuliddwa eddagala agenze mu basawo bonna bonna abazungu bamukubye empiso bakoze batya ani akulimba nti eh, eh, amabeere ago ago amasira ag'omu matu gawona mangu ng'ogenze mu bazungu eddagala eriwonya amasira agava mu matu lya kinnansi lya kinnansi lwakuba nti tugenda olumu ne tusomesa abantu abamu ne batafaayo naye bimala kubatuukako bimala kubatuukako ne balyoka batujjukira oluvannyuma kakati ekisinga okuvaako embeera eyo bazadde abakyala naddala abakyala abazadde obute okwegayaalirira bo nga bo bagayaalirira era mu bugayaavu obwo mwe muva ekizibu ekyo kubanga omuzadde omukyala bw'otegendereza ng'oyonsa naddala omuzadde omukyala ayonsa olina okwegendereza ennyo amabeere ago ng'oyonsa kubanga egavaako embeera eyo amabeere olina okugegendereza ekisooka galeme kuyiika oba kutonnya mu nnyingo za mwana wo gw'oyonsa ekyokubiri galeme okutonnya mu ttaka kubanga gatonya mu ttaka gayinza okutonnya awazibu lwe lwatika lw'ettaka ha ate awo obuzibu buba buzze nnyo kubanga oba otuuse okuva mu nsi muno ng'ozaalira omutaka ow'ettanda walumbe oba kitaka anti nga munnange obazaala bafa oluwajjangwa olwo lwakwegendereza ntegeeza olwatika lw'ettaka tuluyita oluwajjangwa kakati oluwajjangwa lwakwegendereza nnyo wegendereza oluwajjanga amabeere singa gatonya mu luwajjanga kuba abazadde abamu bamanyi okuwereekereza abaana babwe amabeere ng'omwana atandise okujja akagere ku mutendera awo abazadde essanyu ly'omwana mwana atandise okujja akagere atandise okutambula mbwaleme kuddirira tetugaana naye singa obuzibu bujja amabeere ago ne gatonnya mu luwajjanga ojja kuba oleese otambye amagero nga atadde emindi ku mumwa eh, otuuke okuva mu nsi eno ng'ozaalira kitaka ate okinyonnyoke munnange naye nga obuzibu bwali ku ggwe omuzadde n'olwekyo abazadde eryo mbawadde mbawadde kikolo naddagala mukyegendereze kyova olaba oli singa yamanya oba omulala yenna bw'omanya n'omanyisibwa ku kintu okusooka nga tekinnatuukawo kiyamba naye abamu tugenda ne tusomesa ebintu bino nga batulaba nga oba abali muki batulaba nga oba bali mu katemba nga tebafaayo nga beegayaalirira naye nga ebintu ebimu basobola okubiziyiza bwe bamanyaako kakati kino ekyamabe ekya omwana okuvamu amasira mu matu era kiva ku mabeere okutonya mu nnyingo ez'omwana eh, gabbulukukira mu matu ate n'ekiwanga kiyinza okuvunda kisobola okufuna obuzibu sanga omwana nga amabeere amabeere gabbulukukira mu matu agatonya mu nnyingo n'afuna obuzibu mu matu nga gavulula amatu gaba gavulula nga ate gawunya ekisu ekibi eh, ekyo omuzadde obeera wagayalirira omwana wo munnange amabeere nga gatonnya mu nnyingo kibi nnyo kibi nnyo ddala era kankuwe eddagala kankuwe kyosooka okukola singa amabeere gatonnya mu nnyingo z'omwana singa amabeere gatonya mu nyingo z'omwana ofujjawo obulusu nga bwogawemuukiriza Nga bw'ogamba nti wululululululu wulululululu, amabeere gagudde mu nnyingo z'omwana. Ekyo kigenda kuyambako okuwerekereza okwo kugenda kuyambako obutafuna mbeera ey'amatu okuvulula. Kakati gwe ate bwe kyatuukako nga tewamanya eddagala erikivumula lirina kuba bwe riti. Kankikole ku lwa muganda wange oli, bambi yannoonyezza nnyo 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 nnyo. Bafumba enkoko eŋŋanda, esobola okuba empanga oba ensenyi. Enkoko enkazi, manyi abamu tebabyawula, enkoko ensenyi enkazi baziyita nseera. Nedda, enkoko enkazi tugiyita ensenyi. Enseera yeyo enkazi nga tebiikangako nga tezalangako. Kakati ekyo nakyo kiyize. Kakati bafumba enkoko empanga bw'aba mulenzi kusinziira ku kikula ky'omwana. Bw'aba muwala, bafumba, batta enkoko era ne bagifumba eyo ensenyi enkazi. Amasavu g'enkoko ge gavumula ago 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 amasira agaba gatonnya mu matu g'omwana wo. Bagasenako oba ogasenako nogateeka awantu ne gawola. Kati nga gawoze oba bwe gawola, kyokola n'ogatonyeza mu matu kiseera kitono nnyo, ekyo ekizibu ojja kuba okivvuunuse. Kati oli muganda wange, simanya bataddemu butto, bataddemu simanya biki, bagenze omwana bamututte bamukubye empiso, tebiwona. Okwebuuza kirungi, kubanga kabuza tekabula. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nsigale nze Munnabusiro Gwasamusi Sengule 2022. Ssaabasajja Kabaka awangaale.